ngakyali ku ndiri nga bannayuganda abamu bwe bagamba omukulu General Museveni era geeyongedde okumubuguma olw'ensonga nti emisango Bobi Wine gye yamuloopa mu International Criminal Court nagyo gyeyongedde okuyindayinda era abasajja bagenda ozisala beeteeseteese era mu mbeera eyo ate emisango Bobi Wine gye yawaaba mwalimu emisango gya Human Rights Violation era yawaaba General Museveni kw'otadde ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba. Museveni yalabye embeera ate mwatu yeeyongedde okugaga ate nga ye ng'omuntu akyali mu mbeera mbi essaawa zino ate kyaddaaki kwe kubanga asindikayo wa Minister of Justice amanyiddwa nga His Excellency Mr. Norbert Mao we bamuyita naddala ababadde bamwedressinga ng'atuuseeyo. So mu mbeera eyo omukulu oyo Mao yatuuseeyo ku International Criminal Court olwo asobole okubanga awooyawooya abasajja bano bakendeze ku bibonerezo n'obusungu bye beesunze okubanga ate bateeka ku General Museveni kw'otadde ne mutabani we. Ndowooza akatambi ako kalaba nga Norbert Mao ate yeetaaya ne baminisita ab'enjawulo ate ne baprosecutor aba International Criminal Court. Fe tugambe ekintu kimu bannayuganda bagala bwenkanya essaawa zino ba political prisoners bakyaliyo tebannagenda yadde ku trial tebannabasalira tebannakola ki naye nga baabadde emyaka egisoba mu esatu. So byebyo naye nga ye General Museveni tetumanyi kiddako Mao anaakonvinsinga bano abasajja oba bayimirira ku kigambo kyabwe. PROJOURN media osobola otuwa endowooza yo wano ku mukutu.